bana abakulye mabega bano bakulimba oli wakitalo nyo bova wo nupu egenda kugwa nupu is people yuliriza nupu is people nonti kakuno yo omukubata ndikechibina cha nupu anti kati anti chenkugambe sisobola kuvamu muliriza abagala ngende uliriza sebo bakota kota mgalu munde I am here to stay anti chenkugambe Amalala aga kubechigo Gweto chimayiti mwajja muri musanvu nga mwamba obufulano obuliko DP bloko ndituzo okwegatta kunopo. Bayambala obufulano obuliko DP bloko. Sibo byenjogerako nzomanyize siri politician awe mu compromising era kyenagamba mpuga wa moyo nti bakuwanise mwaguru eri naye bajja kugira weddala nga tolirawo goli nakwekatawo bwekasi. It just think was very simple. Baba bakuchuzation any politician can be a choose. Be humble. Ye mukuru lutamaguzi osibyo tya gwena atuuliriza era atulaba nkugamba nti okola kyamanyi okubeera ng'ogoberera ebifa mu ggwanga Uganda lwansonga kati wano wetutuuse politics wanyumira omuliro gufuuse omuliro National Unity Platform oba NAP oba NUP efuuse NUP ekyusiza politics w'eggwanga Uganda ekyusiza ebyenfuga by'eggwanga Uganda Ani yali amanyi nti tujja kubeera nga tupeinga attention okubeera nga tumanya buli kimu ekigenda maaso mu ggwanga Uganda mulaba ebigenda maaso mu paliamenti n'engeri gye bakunyamu omukyala Anita Amongo abeera nga akulira paliamenti yaffe eggwanga Uganda mulabira ddala ddala ebigenda maaso mu ba MPs abenjawulo mulaba ebyatuuse ku musajja nakati akuto omwezi mulamba nga akyefuze media Owekitiibwa Mathias Mpuuga nga banne ab'enjawulo bavuddeyo kubeera nga bamutangaza n'okubeera nga bamukakkanya naye nga akyagaanye olw'ensonga alowooza nti ku kitiibwa ky'alina n'ebitiibwa byonna byonna ebyamuweebwa oboolyawo okuva mu Buganda alabira ddala nga musajja w'amaanyi era nga alowooza nti ajja kubeera nga akiyitako bw'atyo naye yeerabidde nti tetuli mu politics as usual ebintu kati bya ddala Twachuka mukate bintu bya ddala bannayuganda bali so vigilant buli muntu jali yena ali ku politics okubeeranga alaba kye kigenda maaso mu ggwanga Uganda so twalabye ku bubaka bwa Ssaabasajja Kabaka ngaagezaako okubeeranga alaga nti abantu emubanga muine endagaano gye mukoze mugezeeko okubeeranga mugistikingako yabaddenga agamba Mathias Mpuuga naye nga yakyogedde indirect saako ne bannaddiini ab'enjawulo Nabo ba comment nze ku nsonga eyo yemu mpozi kone katikiro wa Buganda Charles Peter Maiga na ye ayogedde ebigambo byadde bingi nnyo nenga woba wagoberedde speech z'abano zonna zadde zina engeri gye zikonnectingamu n'ekigenda maaso wakati wa Mathias Mpuuga n'ekibiina ekya National Unity Platform. N'okwongera kaka sinsonga eyo omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yavuddeyo okubanga wa speech ye. Okulaga nti Ssaabasajja Kabaka yabadde olwedde yatanyiza dde ensonga zino. Yagambye Kyagulanyi yagambye nti ku bigambo bya Ssaabasajja Kabaka sigenda kubeera nga nnyongerako. Ekyo kyongera okulaga nti olwedde Ssaabasajja Kabaka byadde yayogedde byadde bikwataganira ddala ddala n'ensonga eno. So munnayuganda beera nga oyongera okwebeereramu tukwebaze nnyo okubeera nga otuwuliriza. Wabula buli ekigenda maaso oba tonnalaba video ya Lutamaguzi bera ng'oginoonyaako yayogedde ebintu bingi nnyo byennyinza obutasobola kuddiramu byonna naye nga tuyongere okubeera nga tubeererawo ensi yaffe tuyongere okubeera nga tugoberera buli ekigenda maaso mu ggwanga Uganda mbagala nnyo peace.